Nkwaniriza kugwe munange achaje komideko ensi Buganda anti munange ensi Buganda akuno kwe kwaffe Kabanda Musoke wenabalanga boko bachagwe akala matendo nze nkobozako natera olunako lwa lero kansubire nti munange oli bulungi munange no olunako lwa lero nzikiriza nkotuseko ebikwata akukukomaga omulimu gw'okukomaga nga gumaze okusimba amakanda mu Buganda gwaganja nnyo anti gwa wabaganda essanyu n'akamwenyu mwenyu naddala engeri olubugo gye lwamala ensonyi ku bantu mu migaso enfaafa mwe muli gino wammanga embugo zayambalwanga wano mu Buganda ng'engoye era ng'engoye z'abeeru tezinnaba kuleetebwa wano embugo zeebikwa era ebitundu bingi mu Buganda byajunwa nnyo embugo abaana bwe baazikunkumuliranga nga zaanikibwa kumusana okwe kwava erinnya ebikunta anti embuyaga yakikunsanga mu kuziika abafu baffe tubatereka bulungi mu mbugo embugo zino ziwongerwa lubaale olwa lubaale kiwanuka olwa nambaga n'abalala tufunamu ensimbi anti eto zitunda eri abo abazaagala okuzikozesa mu bintu ebyenjawulo zikozesebwa mu kusiba abalongo era ne mu mukolo ogw'okumala abalongo olubugo lubeerawo nnyo okukomaga kyabo wangwa waliwo ebika ebikola omulimu guno ogw'okukomaga okugeza nga ekika ekyenjovu n'ekyeŋŋonge abange ebyo nno byebikwata ku lubugo n'okukomaga era ng'okukomaga kyabo wangwa wano mu Buganda munzikirize nzire ennabalanga buko bakyaggwe tuddiŋŋana ate ku mulundi omulala ngate nkuwa ebirala Ai Katonda, okuma na mulondo.